Abuli lwa sande sawa musambu gwenyini tuba tutuse ku TV yo gwa mnanga ali waka nkubuzizako abali mu dwaliro abali mu restaurant na abali mabala ena mwe tuba kuzizako oba mulimu ona wokola mbo solo kuteka ku TV no club kana yo chandu na kolwa le tuina omkulu sinema nsuka mirimu mingi jakoledde gwanga abamwagala ne bamwagala batamwagala ne mulekayo naye nga tumulesura ero mukana yo chani atubulire ebigenda maso tubiyo kubyo tuwayo twagala tunyonyola ensonga ezimu tuzitege okuva ku saidi ye tuyinza okubanga ebimu tubadde tubimanyidde ku saidi yaffe omukulu Simeo Nsubuga enyo nsanyusa okutyazaako ku Bukedde TV nange nsanyusa okusanga program bagitaka nayo kyani emama obaka yo kyaggwe obanze era okagenda ku kyanze abalaba Bukedde TV mwenna gye musinziira okulaba balamusiza abanyabone baserombe baze emirimu gye mukola abekasaana ey'omaserengeta balamusa mu ngeri y'enjawulo tubaze omukama atuwadde enkuba era tweyambisa enkuba eno tulimu kasande yemaserengeta gy'ofubutukaeyo gyenfubutuka olwo yawandisa ekibuzo nagamba Fifi the Queen ombuuliza omukulu oyo kiki ekyamukwasa katolubwama obubi ng'ate fero MP munne yali badde amukwata n'ekitiibwa kino kituufu akyali wa poliisi oba yafuuka membo naye katolubwama saamukwata Karubama munywanyi wange kyeyasimbye era yabadde ku Bukedde TV wano wetuli n'ategeeza ensi nti Simeo nkuvuddemu kane we bakulumba sikyakutaasa. Yabadde bodyguard wo? Andi kati. Kati katolubwama oyo gw'olaba ng'oggyeeko enzikiza y'ebyobufuzi n'ebirala tubadde ffenna okumala ebbanga. Wano mu Kampala lw'enjoka egamba nti ono muzannyi munnange nga tubadde bazannyi mu kibuga. Mamuli wa kuzanya buzanyi bayi de chogere ko bwene katolo kwa matimbanga muli bazanyi just chogere siku zanya enjogere yo weli wano jukira yali mu bya katemba naye nga nze ni mu police naye nga jawu weli wo nga ni mu police no muntu wa bulijjo atinga katolo wa mali wa bulijjo ate yatuyambanga ko tukoleze mizanyo twa mtu alanga mbiye mizanyo mu police no muntu wa bulijjo mulimu okendeza obumenyi bwe misango no kendeze utabangu ko mu maka kati bakatuba mama abo babe mukiba nga bayine no mugenzi mulindwa muonge nga bazanya ne tuba contract ne bazajja ne bazanyira abantu kati nga kiyamba ku omuntu bwalaba omuzannyo guno namanya nti omenya amateeka okutaba nkomaka bwe buleeta kino era bwe sikikola bujja kukendeera isoka kati abo twamanyiganya okumala ebbanga ddene kyova ne betwala eri emubende nga kyuma kya sitaani agezaako okunziiza okutuuka maaso ga Ssaabasajja Kabaka tugenda tuuka waawo anti nkulaga katolubwama ye yajja n'amukwata anti kamuli emizannyo gino gye muzannyazannya ate naye ng'amumanyi nti mwana wa wano mu Kampala muzannyi wa wano wawano mu kibuga Simeo nga tinatuuka ku kyuma kya Yesu ye lwaki omuyisa kya sitaani tugenda tuuka waawo linnya lyamuvaako ekya Yesu kyamuvaako ani yalimuggyako abantu baluwa Tokandi kutoka tobigobera bali kyusa ddaka nabo kandi kimacha iso wano mu Kampala ate kasanda jabeera kasanda tetumumanyi yajja buzi yali baba tumuyita omusasule ba musasule ajja kulo mulimu tugenda kutuuka waawo kana ona agamba katolubwa mawamukwata bubi abadde ategeeza ki katolubwa mankulaza mwali muzanyazanya mu palamenti mwali mukola abaddewo ku lwange jukira luli yaziza nebo utabadde ku palamenti ndoza ku lwo kulokubiri ndoza lwawe kyeri era ngaali kubukedde kunaga simewo nkuvuddemu sikyakutaasa ngalaki akubamu simanyi lwaki avuddemu kwanti yagamba togikwata kuze mugamba ngenda gikwata kati yenjawulo eriwo obuzibu bwavuze naye nga tetulina buzibu era bino bwe binaaba biwedde nga tumaze ogikwatako obwaseruganda bujja kutandise kubanga ye kugamba nkwataako era onkwatawa kulaga ogikwata tuli mukana yo kyani tuyina Simeo Nsubuga Fifi the Queen mbuliza omwami oyo lwaki ayagala nnyo obutaala kituufu ayagala nnyo obutaala Simeo Nsubuga ate sibwagalaomuntu aba tammanyi oli bwayogera bw'ati onaŋŋambye buli saagala butaala naye obutaala bwe bunjagala buliwo obukwagala anti kati omuntu olina okumanya okusooka n'omanya background ye avuddewa kakati nze jjukira nali wano nga ndi mwogezi owa poliisi eyasookera ddala mu kibuga Kampala poliisi ebadde wano emyaka 10 n'okusuba naye Simeo yasooka ojjogera mu kibuga ky'eggwanga kati mwe abamawulire temunteeka gamba ekifaananyi kye mundaba munteeka wali
Wetuali inga. Simeo Nsubuga yari omwogezi wa police. Nesimeo Nsubuga honorable member of parliament. Alemeduo kwe ya ula. Ocha ya ula. Neda. Kamera. Neya ula. Neya ula. Kwa kati wetuwa ntituliku ya police. Tituliku ya parliament. Nje yujua wera yono ya gala kamera. Na isa wanikulabe. Mama. Beba nonya. Kwanga ebintu bino vyo kugera mwanyinaze. Sibyangu. Sibi ya kugezaako. Uno kwa ngoli musa jamekete, mwanguri enja sabigu. Kati gori chiku zonesa. Zonesa tu. Kati ingato jikuata kuwa nungampala tosawa kubako yogere. Bakutuwa laka gudeyo. Mwaga meto jikuata kuwa. Uno kwa ngoli jikuata kuwa. Uno kwa ngoli musa jawa amanyo, kwa ngangaba saja wakasibanda wabase wanyan. Siba angu, kubulida mazima. Nekati nze yali wano, gemu njikulachi. Njitegira. Kwa mzanyo wa mzanyo jini. Anti katibine vyo kuogira yegemu jengeza kukugama. Njitegira sanga mbuchi. Buzi. Kwa waliwe vigambe vitisa tisa. Matama andu bababa bagalu kuogira. Niba bila batia. Noku wanga mbati ya tolimu. Atemu mbati ya simeo talimu. Fifi the Queen, mbuliza simeo Nsubuga. Emi vyo yali jikomi ya wabu. Walimu polisi. Walimu ogezi wa polisi. Awa ntubuzi manji bafa onga baku kaba. Ulufu ni maro kuwa bila. Mpozisyon ya walimu. Baga atenze na vaunga nga bagira nga bagama lwaki ogenze bobo jukire byafayo sagala kwe kubira ki luda no kwe kubira ngalabi na isiro zantu waliwo mu police eyaganje nnyo mu Kampala nga simewo zuka icho gamba usinze Katumba Wamala okuganja Katumba Wamala inspector general wa police osinze omugenzi Felix Kabisa kubo ya mazineda byanga wera vide Tiniswa. Ajuka bakapa dana kamulenge je bansibulamu. Ndabe kanali nchi asoma. Bansibula bankolele embaga. Mwaka chogo. 28 mu December. Nekati bana ne bakati ne buli mtu achajogera. Kobale tenabete. Tenaba. Embaga bakola za mirundi ebili simeo. Walwa bakola embaga tuwe kulisa. Embaga. Embaga mama kuba kulaga kwagala. Bansibula bulungi nyo. Embaga zo kusibula zo zilimo ebika bibili. Zenina presenti wa mungu ni mamiyo ya vakure DM. Ni ba tente. Baje suna nga tupena chakula gama niyo. Nenda. Lakati kama kusese. Likodi ya ange wano. Basima. Tinebwe mbade mukalulu. Binali mukalulu. Haba nabagagabu mukampala ba kuagala na baida yu grupu yu. Bampele zanga sente. Hawa kuagala na baali vaino kuagala kuwangi mzini jisinga wa jisinyanga jiri mufeva ya wei. Nabakule langa. Nabakule langa. Yutoda nenda. Haba yutoda bakala. O msanyoyo. Katinebwe cheta. Soka yutoda. Omu kubali mitoda ya itata wangu. Ola, kama ibuwa mfubaringa lwa chukwa chitawa. Ala ya mjulo mugenzi chiveru. So simo mtuwa gawega anokuli yenguzi nguli mpolisi? Andi kati yenguzi, sina wenajiri ila. Kubange yenguzi, kujiri ya guajigabi, neguweji wade baba zizo msangu. Kubango nye nyindi na gamba, Fifi, simo wewe manja ngatu inasenti tunamua. Mungoba o inaraivu nga jiamulu kida. Nga mgamula wa Fifi ya inana ya akula guati. Nga kuita bama ulile. Tunonya abantu anaye atwategeze kuwa mugaga Fifi mwachiri esaba nnatu munonyereza apo kujja mukwata nga Fifi adduka bwe naleta nga bamawulire nabawanga omusango bwakati omusango guno gwa reportingidwa ku police era tukunonyereza ako wakati bonange room yange yalinga room ana mutano ku second floor ku CPS abantu bajetanira nga gusanga basimbira ini we bati just wankola yange nega sina bwana sabanguzi asime wonsubuga mufachi ne chuma cha Yesu Era lwaki omuyita chuma cha Stan. Kakati chuma cha Yesu. Omumanyi yengo omuntu. Omumanyi debanga. Mwemanyi. Kwa wembele omwogezi wa polisi wano. Yali wa mawulire. Ngakwata kamera yo gyolaba. Ngamwebuuza. Jangasimu ina kumutawana. Kubanga nze omumanyi abantu abasinga nkolaganye nabo kumala ebbanga. Ngamusanga bw'osanga omuntu. Ne bangabi se. Atawo mabega kawo. Nanako okubulira enjiri. Neyo kukubo. Chuma cha Yesu. Chuma cha Yesu. Kwa kumuyita chuma cha Yesu. Kakati. Bwetu gende mubende kumukolo gwa matikira gasaba saja kaka juzu wan one nti nalikachika kategesa kumukolo musonga biri nti mubende disukwe mwenva ate nze mwogezi wa Buganda parliamentary caucus kakati omuni mukolo na gulimu from point of startup the year of course you had to mubyo now kubera ngabe tukola teka musende teka mbuli chimu kati from nowhere yanga sibaina kumanya ndabajja Timu wakala mugele na yuna wumiaka tagenda. Wuna wae jiri mitadeyo. Wuna wakira msefe ni adeyo. Kani nga zegu mula munga chendi kenyo kumukulachi. Kumweta ulu zako kwa saina na e business. Kati okuyambi woku ama anyenyo. Katolubu ama nakulachi. Najja. Katolubu ama ngamu manye.
Nekapa gwe ntege kaiza kukola kino olimba. Omukolo ne gugwa nzijukire era ali bukedde no kwendi ngomukolo guwe de TV jina soko kola interview nga ndage kibale nbagamba nti nze nga simu nzubuga ono musonyi kubanga ba musindi se businzi ngabanya ba musindi koloza one chuma cha Yesu asura machindi si wala nyo kuva umubaka mubaka munangala ni sewanya kachogamba kusura machindi chimufula mwana we wa sewanya na irane mu koti yaje mubenda amweyimirire. Bule yeye imiti doa mtu ya batu miyo mtu? Kakati. Mukaje mukulaba kwa baba amukozesa. No, simeo. Nga chuna bagenda mu baba amukozesa. Njaga la tukirizi ganye between me and you. Yeah. Gwene chuma cha Yesu mbanyi ganye banga. Chitegeza mwino bukuba gano kwa mwini. Neda. Nga tina ingiza mtu mlala yena. Katika kakati mama. Simeo. Nga kumanyi. Uwama uli nga chuma cha Yesu mina mbuzi uli. Aliku ukede TV wa matu kuma otu waga lukumanya luwachi omubaka sime walu wazanti ala nisewanya na inzo kubanga alimabega uwa kutuma chuma cha mdachi. Walu ya wandi sechibuzo, chuma cha Yesu, sorry. Walu ya wandi sechibuzo na gamba, Fifi the Queen, omuami yoyu alu waza nyonti abantu tebamu agala. Is it because mkozi wabi kolebedo? Eno siya nsonga kwa sinzide. Tuko mautu waga kukede TV, sime wansubuga mwalimu nyumba kusimu.